Waniwe chipia musite Kampala abantu kati bagude dalu. Pokera binji ne bakola bitono ne batamanya ti ebiseera biyita. Ekise sase musite no buli omu tamanya buzito bwe. Abatalina bebe wana abalina wonga bo baliche. The pretender fire never banned them. I guarantee to ban them today. Wawurandi mazima wambu. Alagoba eltiri. Akayimba ko kanyumira. So onako rare roshio njagade njitandi kebwentyo. Ngandi kumwana mulenzi ono. Sengoba Henry. Chigambibwa nti Sengoba Henry. Yagobeddwa mu somero lwa kubeera na kifaananyi kya Bobi Wine mu kesi ye. Ningamba chichichimu. Mubadde kuloko dao ningamugamba abayizi bajje basome. Kadate mu mugoba lwa kifaananyi. Buli muntu eyali asomyeko nganze kyemmanyi wano ku final kyano muli bangi abasoma mu mbeera ngeyange ngesomero likugamba bring a metallic box si shooting case metallic box. Metallic box eyo okujirira nyiniranga muko wateranga okutimba muko ebifaananyi kyezijukira. Natimbanga nye kifaananyi kya Thierry Henry ne Michael Owen. Ebifaananyi ebyo byanyumiranga nnyo. Simanyi. We mamu ali ako ku bawita babo gamu obwaberanga mu football. Dennis Bergkamp oyo naye yanyumiranga nnyo mu kesi. Kadi abana ba leero ebivuga ensi eno bya bufuzi. Time gye tubadde muyo ne badde ya bya bufuzi. Adere bya bufuzi generally oluvannyuma lwa Bobi Wine okuyingira mu bya bufuzi. Chitegeza buli muntu generation hiyo na eyagala music oberi current ya ingram byobufuzi so nzo nawe chifana nchino ku social media na gamba oh wow nalowoza nti just chiri okay ayagala omuntu oyo chemanyi te chiba chibi kutimba presidential candidate go yagala mu kesi yo kubanga omuntu atimba role model we kati mwana mulenzo ono Henry na ye role model we ye Bobi Wine chendowoza nti no Bobi Wine mu butuufu role model wa abantu bangi nnyo ddala abavubuka. Kyenva mulabanga people power ba NUP yagenda mu nnyo abavubuka n'abaana omujiji omupya. Simanyi abasomesa role model gwe baali baagala atimbibwe mu kesi eyo. Ebintu ebyo. Story eyo ngisomye ne ngamba, can this be true oba just wolokoso? Kubanga sebo, ekintu ng'ekyo woba kale toyagala kuteeka bya bufuzi mu somero. Ekintu kipapula kipande gamba omwana akitumbulemu edhani omwana okugamba nti nomwadde indefinite suspension ndi talimanya diroli muyita. Was that a government school or anyway eyo story bwetyo weri etambula sagadde jigenda kiwanvu njagala njinonyerezeeko mu butuufu bwayo nga bweneebeera ndabe. Naye webeera nga ntuufu nti omwana yagobeddwa ku ssomero lwa kifaananyi kya Bobi Wine mu kesi. Deni essomero eriko ekikyamu kinene. Bw'olaba nga omwana bamulese ku ssomero, omuzadde asasudde fiizi ogunjula omwana we, ndowooza kibeera eri gwe omusomesa okufuuka abasomesa balina kubeera the second parents to guide you. Omwana wandi mugambye, time for politics is done, now it's time for books isoma. Candidate wade wa mwagala nyo mujje mu kesi obulambu gende maso sisubira nti no olina okususpending omuntu kati fizi zo baziziza oba njagala kumanya ndoza yo ku story eyo naye nge yoyo bwete weri Bobi Wine die hard zi bana simanyi musango Bobi gwe yakola kwesimbawo omusango ogonja gononyerezaako kiddala ekikyamu Bobi kye yakola okwesimbawo. Because olaba nga buli muwagizi wa Bobi wali embeera terikiria eno kuwabweru genda okulira drone ya mtute gundi yakozati gundi bebabera kwegamba there's something that is not really right. Simanyi siyo no politics asose mu Uganda nayo no politics simanyi wachi yawudde nnyo mu bantu. Zendoza wabago kiririza mu candidate yomu. No mulala ina right yo kiririza mu candidate yomu. At the end of the day, what was most important was the vote. Vote negendamu. In the vote that is winning and losing. And I think there is even life after elections. So, omuntu asobola okusigala n'ekipande kye. Kyayagala oba t-shirt yeje wamu wawo baje yagula. Waliwo ekibiina ekyali kigaba t-shirt.
deni nechivine chai chitunda t-shirt. Deni naulire chivine chigabe motoka, nechivine chisonde motoka. Kwekambe bintu yali bizibu nye vya politics. Paka kati, politics tanagwa mu bantu, simanyi lwaki ngo kulonda kuwedde Facebook. Tenada olina okuba ku VPN oja accessinga. Kale internet yeno yakomawo because there was no alternative. Tewali wo alternative na kuzina okubookinga nyonyi, okusasula emisolo, okola kye bintu bya internet, so you can't do without it. Naye internet eri emanyiddwago ng'eyokuwummuza ku birowoozo. Era ye ya Facebook teyadda. Olina okuba ne VPN, abakozesa VPN bamanyi kye kitegeeza, ndino kati awo wo battery yo egwako manguko, data okozesa mu njiko, so it's expensive. Talinga ebintu bine bya internet eri nomo. Naye ne njagala kulaba ndowooza yo comment yo ku kintu kino bwe kibanga ddala kituufu mwana mulenzi ono yagobeddwa ku ssomero olunaku olw'enkya nja kukola follow up emalirayo ddala naye nga story zitambula ku Facebook kati ziraga mwana mulenzi ono yagobeddwa indefinitely ndowooza paka essomero lye ndowooza limuyite lwa kutimba kifaananyi kya Bobi Wine mu kesi. I think that was wrong. Otoba nyona yonja kuchikuba, oja kuchikola kakasaba ya kweunya. Nandi chibachiroto. Chemba kugamba nti chola wange chino token come to reality. Cause tone nela call, you were granted the victory. Chola wange chino token come to reality. Nakera kumacha nendandika kapira, nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nelson Nyango, ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Obi Kyagulanyi, ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo. South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela, Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda kadala wano muchibuga. KCCA eba yiribya na yero echiriba. Ya kwa sevi, ne supermarket yolizikola. Chola wange chino token come to reality. Omwonge zita kusunza kayanziko. You were granted the victory. Chola wange chino token come to reality. Bajana kuido mularu. Castole melako. Naele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevuga. Sasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kevi mu ya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yarwanyi sebola te ya tiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Ostradia wakadonda te ye kalaka. Kana kaimba kako singo madhato vana vana. Bajaja mwe vale kulera vasukuru. Abasomesa mwe vale kusomesa kwanga. Abafuza vateri antamane vatese za vatu vye vabatuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize viroto vino. Anti chula wange chino token come to reality. Olimu wanguzi. Kastole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chino token come to reality. Uruna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kana kayimba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Luliboro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo mkumingiriza no wekanya. Bwendi gata gata mwatu esine ngonde. Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira.
Chola wange chiloto can come to reality. Batu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba temulisende. Ensebe kulemye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Batu itaku mikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.